Amaloboozi g'engoma eno buli bwe gavuga mu bitundu by'e Buyende kabonero akooleka nti ekitundu kiguddemu nnabe. Bw'eti engoma eno bwevuze ne ku mulundi guno ku kyalo Busisiro mu muluka gw'e Namukunyu mu ggombolola y'e Buyende mu disitulikiti y'e Buyende nga banoonya amayitire ga Nuuru Namukose eyabadde takubikako kya mu Lubaale. Nuuru Namukose ow'emyaka 56 abadde muganzi wa Agure Lubaale yabula ennaku eziise kyokka ne muganzi we Agure Lubaale n'abulawo. Kyokka wakati ng'abatuuze bakyewuunaganya abaagalana bano gye babulidde ate kwe kuwulira embwa ezigujubanira ennyama nga baagenze okutuuka we zaabadde zisomba ebifi nga ziri mu kusimula muntu eyabadde yaziikibwa ebbanga si ddene nnyo. Wano engoma ezikunga abantu okubalabula nti waliwo omutawaana ogugudde ku kyalo ne zivaayo enduulu n'erawa era poliisi n'eyitibwa bukubirire okweŋŋanga embeera eno. Kigambibwa nti abaagalana bano babadde bamaze akaseera nga bagugulana ekyawaliriza n'omukazi okugoba bba mu maka nga n'omusajja gye yasinzidde ne yeekobana n'abantu okukomawo okutta omukazi mu kwesasuza. Poliisi y'e Buyende esitukiddemu okujja okulaba ogubadde. Okunoonya baagenze okusanga nga waliwo embwa eziri mu kusima nga omulambo gusitandise okugulya, so kwe kukuba enduulu ne bategeeza poliisi n'ejja. Omwogezi wa poliisi mu North Busoga Samson Lubega agamba nti mu kunoonyereza kwabwe bakizudde nti Agure Lubaale yandibanga alina kyamanyi ku nfa ya muganzi we bwe batyo ne bamwanguyira okumunoonya okukkakkana nga bamukutte. Agure yabadde adduse ng'addukidde mu disitulikiti endala ey'Eruwuka naye nga tukolaganira wamu n'abasirikale n'abantu ba bulijjo abakwatiddwako ensonga eno twasobodde okumukwata. Ono bw'akwatiddwa akkiriza okubaako ne kyamanyi ku nfa ya muganzi we. Omwogezi wa poliisi Lubega alabudde abantu abazza emisango nga balowooza nti bajja kudduka beekukume nti poliisi yakubafeffetta. Nti omuntu ne bw'oba ng'ozizza omusango mu disitulikiti endala n'oddukira mu disitulikiti endala era poliisi ebeera n'obusobozi okukola ki okukwata. Okunoonyereza ku musango guno kukyagenda mu maaso.